okwebaka weebase. Wenna oli wano wekka olowooza ki? Mulamu ndowooza ku Mukama Katonda. Mukama Katonda abadde ki? Neewuunya engeri gye yatondamu ensi eno n'abantu abagibeeramu. Sikutegeera. Olinga oba bakiyita batya kungubaga? Nakwewuunyiza gwe owange naawe n'onvaamu. Ate nakoze ki? Okimanyi byonna by'obadde okola ngondaga oli ku sayidi yange ng'amaanyi gandi mu ggwe. Olaba nasanze kano ka Vivian nga kava wano. Nekagambye kikabadde ki? Nekagamba kava kwogera naawe n'okakkiriza kaagale Robert n'okagamba tokayinaako buzibu. Naye mulamu nze nkubuulire mulamu kale mpuliranga akaana ako kazze wano nekeyogeza ebintu nze si kwegamba mpuliranga nkoyo obulamu obw'okwegoba n'akantu ako. Ate n'ekirala mulamu olutalo ndubaddemu naye nga naawe kennyini tompa support. Okiwulira wano bwe ntandika okunenya ku Robert owoza Robert naawe muleke mulamu Robert omuvumye nnyo mulamu Robert omugamba bubi. Okiwulira kati munnaye nanga amazima nsikambudde omugu wankooye n'alaba Robert ankuba bukubi. Olaba mulamu nze ebintu by'obadde okola byonna mbadde mbyagala era obadde onnwaniranga ndi musanyufu. Wakuba kale nze ebintu by'entalo sibisobola ate nga ndaba ggwe obisobola. Nange nnwanye mukwano ntuuse wempuliranga nkomye. Okiwulira ekirala gwe kennyini wakkiriza omuwala oyo mu mwagale babiri naani ne Robert. Nkoyo okubeera nga neegoba n'akaana kajja kumpangira bankube. Amazima bambi n'akawala nako nkavumye mpulira ntuuse nga nako omulenzi kamwagala. Kale kitegeeza naawe wabalese beeyagale. Sisobola kukaleka kuba naawe okimanyi sikaagala ate era sirikaagala. Nze mulamu njagala ggwe ne ku byenkoze byonna mbadde mbikola lwakuba ggwe. Alula mulamu kati ekyokukola sikimanyi. Kati nze simanyi naye mpozi n'ekirala Robert kati akuze. Olaba ngamba okola business gwe kennyini wabaddeyo n'ongamba nti yagikoze. Akuze ajja tuuka ekiseera n'ebyo abyesonyiwe ajja kutereera. N'ekirala muwe chance yeesootinge n'akawala ako naye agenda kukizuula nti asula ku magumba era ajja kavaako. Wabula mulamu kwegamba gwe oliwo kuŋŋumya. Nze gwe njagala sisobola kudda ku sayidi y'oli Vivian simwagala naawe okimanyi. Nze n'okatunulako kandabikira bubi naye mpulira nkooye entalo. Wabula mulamu nze gwe oyagalanga n'okunoonya kati onvuddeko tokyannwanirira. Mulamu nkyakulwanirira nnyo nga bw'okiwulira naye nkubuulire akantu kano tukaweemu buwi budde ne Robert tumuwe asobole okutegeera nti gwasula naye asula ku magumba era bw'anaakitegeera agenda keesonyiwa. N'ekirala olutalo kati lw'ennwana ngenda kutandika lwa munda olw'ebweru kansooke ndwesonyiwemu si mu bubi mulamu. Kale kamuma ate naakola kyera sibe. Si mu bubi mulamu kintu kiwabudde tukyesonyiwe sooka okirekemu naye asooka ategeere nti yatomera. Sijjanga ko wakanso ne wabira wasiifu bweba. Abeno. Ambadde nkonkona maama. Muli mutya mukyala kanso. Naye otegeera bulungi. Ntegeera maama. Omutwe gwo gutegeera. Ntegeera. Kyokola obalinnyisawo ettaka. Gwolongosaawo. Naye engato zange zitukula nnyo. Kola oti. Engato zange zitukula. Kati genda kale. Genda. Kanzijjemu. Abantu bakulu muyisanga abaana bato. Weziwulira teziwunya namu bulungi. Buno muntu butono nnyo maama ntebukutabula.
kibadde kitono nnyo kujjamu ngatto naye kaakati gano amawulire genziza okugamba ge gasaana onfunirawo okutuula ŋŋamba kyoŋŋamba kuba nina ebyokukola sagala binsumbuwa naye kati njogerere wano bwenti nza akasana kange nkyezza nnyo ŋŋamba nina ebyokukola anti nfunira akatebo oba ezungira muli eno ennyumba si yakuyinza buli kasasiro nfunira ku kyokutuulako nkugamba ebyenziza okugamba kanyetetenkanye mama mwakigize bulala emitawaana gyagudde dda ku kyalo emitawaana egyakyo yogera kiki okuva ebbanga lyonna lye mbadde ku kitundu kino ekya KIRIBEDDA sirabanga ku kintu bwe kiti naye nange bwe nakiwulidde nakidde kama katonda kiki ekiri ku kitundu ekisoboka obadde ki kapiito eno embeera gye ndimu leero mukyala kanso tentuukangako naye katonda oba abeera mu bbanga eyo n'alaba ebintu bino nga bibeera gwo yogera buzibu ki obadde ki mukama katonda ng'atukubye omuggo wabula omanyi genda ojjako mawulala oŋŋambe kuba siri bulungi mukyala kanso naye nkusaba okkakkane ku bye ŋŋenda okugamba nkusaba okkakkane kale yogera rasita afudde ono rasita abadde atambula ku kitundu nga atuyimbira ennyimba ennungi wadde era wabaddewo ennyimba ezitali nnungi ez'ekisiru afudde munnange ati nze binkwatirako woolyoka onkutula omutima oli omutuuze bw'oku kitundu baawe kyakulembera kanso ate era bw'aba yafudde ako akalulu kaba nkalugenzi kale nga kitalo ddala mugende muziike ate engeri gy'oyogeramu olabika nga gwe yamusse basse mutte ani yamusse owa yennamusoke yamusse gwe noyogera by'otegeera era byenjogera mbitegeera namusoke asse rasita namusoke byoyogera obikakasa namusoke yasse rasita namusoka atuse neko ekyo kyokutta abantu yakituukako dda eyakikola ku mikolo gyange omukazi omukulu oyo nabwolaba namusoke bwoti mu feesi yenna omulaba afaanana bulogo afaanana butuju kati yasse mwana w'abaana naye ggwe yogera by'onojjukira okwogera byenjogera ge mazima mukyala kanso namusoke yasse rasita sikimenyawo yamusse yawedda yagenze amutidde ki anti kati ani ono rasita abadde ayagala muwala wa namusoke aliwa ono lulata kano ke yazaalamu omwana oyo nga beeyagala kati bakoze pulogulaamu munnange agenda amwanjuleyo kati we batuuseeyo namusoke natta omwana omuto omwana omuto embula kalebe wallahi bino byaba n'abaana byanyononesa sente zange luli nentegeka omukolo nengenda nviiramu awo nenfumba emmere yange neutuuka n'okugwa ku mabanja newola newolera ebitaliimu makulu kaakati bwanajja nga muwa ekikopo ky'amazzi ngaobubuggu bwanaaba aleese namuwa ku byaleese n'alyawo etuddeawo twereege n'ekyo kabatuuke nga sigudde ku mabanja bebakulimba twagamba saawe ziti omuntu ntudde neteesetese tebajja bwenaavaawo nengenda mu byange mbwate lulinga napakuka negenda mpita ekyalo kyonna nenswalira obwereere leero ganswale bwomu siira nga njogeraku kyalo nga kyaseka oyo osobola okumaliriza neweteekateeka bulungi ne bajja wakuza emmereyo ne bagirya ne batambula ne bagenda tebalina ke bakuwadde Lolata
Wanjisenga. Ndaba oba sira. Lwaki senga? Omugenyi gwe waŋŋambye omwami wo olinawo omulese n'osookoleeta onaakuwerekereko. Nedda senga nzize naye. Yono. Iye senga. Naye baana mmwe lwaki okumbonyaabonyanga ne mu nswazi obwenkanidde awo? Nze nakutumako abayaayo oba nakutuma musajja? Senga si muyaye muyimbi. Muyimbi kyoyo omuguwa eddalu. Nze sikutumangako ku balalu nakugamba ndeetera omusajja. Nompaanira mbu omusajja gw'oleeta muyimbi n'ensanyuka n'ekugamba muleete. Kati ondeetedde kiki ekyo? Lolata lwaki mundabye ennaku? Lwaki mumbonyaabonya obwenkanidde awo? Mukulu. Ye gwe oze noono? Oze kundaba? Oyagala kuwasa muwala wange? Akanula ky'amaaso. Oli kasiru toyogera. Owange ono kasiru. Si kasiru. Lwaki tayogera? Ayogera. Bwe busiru bwe mbagamba. Olemedde okuleeta omuntu kati omuyimbi ayimba atya nga kasiru. Anti omukambu. Tomuddiramu gw'omwogerera. Mukulu mugende. Genda. Tambula oviire nga sinnanyiiga. Olaba tenga mullo. Ono demo wange. Nze taata toto. Sirika totandika na kumpemula. Nomuwulira ng'aveve. Naye lwaki mundabye ennaku bwenkanidde awo? Kyova olaba bakulu nagambye sigenda kuteekateeka. Kati mba kuteekateeka ebintu eby'essente empitirivu. Nenteekateeka omukolo. Nondeetera oyo ng'onswazaswaza bw'otyo. Nabadde nagambye talina ssente kati wandibadde obayita ku lulwo. Lolata. Wanjisenga. Saagala njogere ng'onnyanukula. Okitegeera? Yesenga. Saagala onnyanukule. Kati naye abadde agenze kukyala nga nze. N'amutema ekijambiya. Asijambiya. Eri Mizayiro. Namusoke akyali ku kitundu atambula. Ai mama ayina. Mama ate oli agambwako. Omwana w'abandi omuto. Namusoke. Amawulire gondeetedde ggo. Namusoke. Oba alifa lumbe eki namusoke. Kuba kati oddootya ku mwana muno n'omutta. Yalinga ataazaala. Engeri eyo. Namusoke nkukolimidde. Ate omufu yaliwa. Omufu? Era omulambo guli eyo nje bamutidde. Akyali maka ga Namusoke. Yali eyo. Naye kati kanso y'omugambye. Ate namugambye. Kati bwe mba ngambye kanso. Kirirayo ku ofiisi leero agenda kulwawo okudda. Gendayo mugambe. Nja kuyitayo. Namusoke. Kanesuulako olugoye ngendeyo ndabe. Naye kaakati wandibadde ofunayo ez'amabugo. Mbwe naagira ne kanso naye nja kumulaba lulu. Leka naawe. Kuba kati olaba mukyala kanso emikolo gino egy'ogundi olumbe. Chikeni nketa abadde abinkwasiza nkole enteekateeka. Yali luddawo oyo kati. Bambi naye alimu agenda abika akuŋŋaanya amabugo bwe bityo. Anti kati hinanga abadde antaddeko nkole kyekimu. Kasajja kattu. Naye bambi kyamutabuseeko. Amawulire gamukubye wala. Nkalabye enju ey'okusibwamu obwomu ng'abadde amanyidde munne. Ngwenfunire ez'amabugo nze ŋŋende. Amabugo ngenda kujjayo ngaleete ngenda kujjayo. Musaasire bambi ku mukyala Namusoke. Oyo mukyala oyo mulaba wadde muzibu. Anti kati Namusoke muzibu naye. Mutuuze. Anti kati amabugo so gawenze. Ngwe mbona obojja onojja n'agago. Kati nze totawaana. Ngenda kulaba omukulu. Tuleete bbaasa. Kuba kati fe abakulembeze b'oku kitundu. Tetulina kutoolatoola bunusu 200. Tulina kuleeta bbaasa. Tugikwasa abafiiriddwa. Kati genda nzije. Anti kati nkyengamba okukuza okukameza ntewaliiwo okwo. Owange. Ozze kubiko yagala ssente. Anti kati byonna mbadde mbikimye kubeera bitambulira wamu amabugo n'okubika byonna bitambulira awo. Agenda zigambye nzija. Ate ka boda maani. Wange. Gambye genda nzija. Genda ogira otambula ng'obika. Kaali. Namusoke. Mwana gwa muno n'omutto. N'omuttako n'omutta. Olwo